tewela bidanti tuchali mprogramu chitiba cha Buganda era nga tuli wano mu masiro ewamala masiro ga Ssekabaka Ssuuna omukadde ono gw'olaba nyimidde naye ebisinga obungi mu kifo kino yabimanyi katubuzeko atweyanjulire era tugende mu maaso ngalamusizza nnyo bassebo ne bannyabo nze mukondo na Musoke ndi Ssekabaka Ssuuna ow'okubiri ewamala tubuulire ku byafaayo by'ekifo kino era otubuulire omuntu bw'abajja ayitawa ajja okulambula ekifo kino atuukirawa kubanga ng'obuganda twetaaga abalambuzi osobola obbabuulira wa watandikira era tusangibwawa na birungi ki ebiri mu kifo kino kati omuntu bw'aba azze wano ewamala eno ennyumba eyingirirwamu eyitibwa bujja bukula Obuganda bujja bukula kati gwe mulyango oguyingirirwamu mbamu n'abakuumi be mwe babeera basookerwako kati bakukebera oba ddala osaanidde okutuukirira ewa Kabaka kati oba oli mutuufu bakukkiriza n'oyingira era oba oyina ensonga ezitatuukanye na mutindo nebakugaana okuyingira kale osanga akugaanye nti toyingira olumu aba ategedde nti tosaanidde kati abantu abajja okulambula ekifo kino oba abaagala okukulabako biki balina okujja nabyo biki batalina kujja nabyo si kubanga babagaana okuyingira wano ku mulyango mpozi kati nnyambala entuufu eya Buganda abakyala batera okwambala ne bambala obupale saate wano tuteekwa okwawula nti weyazze mukyala ono mwami kale nnyambala luusi eyinza okulemesa okuyingira kale ate olw'ebyokwerinda oteekwa okuba ng'olina ebikwogerako ebimala n'ensonga yennyini ekuleese nga omuntu bw'agitunuulira osaanidde mukondo bwe tuva wano eno tuddawa tuba twambuka butereevu wa Kabaka wa Kabaka ebisigadde ka tugende babitugambire eno waggulu gwe ali ku Bukedde TV ndowooza ebyo nabyo obitegedde ka tugende ate waggulu eno mu nnyumba oba Ssekabaka Ssuuna ow'okubiri gy'agalamiziddwa naye tulabe ebiriyo jjukira Buganda bujjuddeko bulombolombo na nnono n'ebirala bingi ne bakugambye nti gwe ajja okulambula mu kifo kino omukyala bw'oba oyambadde bupale bambi eno tebagenda kukkirizaayo ate nawe omusajja bw'oba ozze eno yambalanga Obuganda we bulagira kubanga ekifo kino kya byafaayo era kya nnono kubanga Obuganda tukuuma bulungi nnyo ebyafaayo yaffe awamu n'ennono eyo yennyumba omwagalamizibwa Ssekabaka Ssuuna ow'okubiri nzikiriza nayo tugendeyo tulabe ate biki ebirala ebiriyo tambula nange bwe tuyiga ate era nga bwe tunyumirwa kati ekyoto kino wali kujja bukula wabaawo abakuumi ate ne wano era wabaawo abakuumi ate abasemberedde Kabaka kati be babeera wano era otuuka wova eri beewali nga bakukkiriza n'aba wano era bongera okwetegereza luusi oli ayinza okubaako ky'ataakoze eki kyateetegereza akitegeeza ono nabyo bongera okusengejja bwe gutyo bwe gwabanga kate banyonyola Kabaka nti oyina omugenyazi kale ddiini eyina omuntu kyeyambako kale ng'okutangira ku mize egimu emibi eddiini eyo gye bajja nayo bakati ffe wano omwenge balina okuguleeta ate ddiini weeba ekuyingidde ate tekuwaliriza kunywa kakati abasajja bano bwe baleeta eddiini busiraamu kyokka ate ffe nga etukugira okunywa omwenge so nga ate ffe mu buwangwa bwaffe kyakunywa ekyokumwanju tituteeka okukikozesa mu byobuwangwa bwaffe kati mwekyate omuntu bw'aba eddiini gye baleeta emuyingidde kale mukugira nti tutamira
Nengo kizibu kunywako. Kati edini teja kudivya biyabu wangwa biyansi. Kitegeza nemba nywedeku sikirizibwa kutamira. Kwa mtu buliro tamiro yonona. Abantu bayinza okugamba nti ebyobuwangwa si bituufu. Naye Kabaka aba mubaka wa Katonda. Era nga yabaka obubaka okuva ewa Katonda. N'abutuusa ebifo abantu. N'abutuusa ffe eri abantu be. N'abannyonnyola mu kiseera kino mulime. Katonda baamunnyonnyodde nti enjala ejjaggwa. Kati n'agamba duumira abantu bange balime. Kati gye mukomye amaanyi. Enjala ekiseera kye yalituukiddemu esanga muyina emmere. Tewera bira tuli wano ewamala mu lubiri lwa Ssekabaka Ssuuna II. Wano olaba ntudde ennyumba ye ebyafaayo era eyaddala. Ndiri ne mukyala we. Era nga agenda atunyumizizza okuviira ddala eri ku mulyango awali ennyumba gye bayita Mbujja Bukula. Ndowooza temwerabira byonna byonna bitugambye. Wano we tutuuse tutudde n'ebisingana byokka bitugambe. Mukadde wange, bwe tutuuse wano oŋŋambye nze ntuule eno naawe otuule eyo. Kirwaki kiri bwe kityo? Ate ensonga ekutuuzizza oludda olwo n'entuule eno. Mulimu amateeka agafuga ennyumba eno. Kati ng'etteeka erisooka, abaami batuula bokka. N'abakyala batuula bokka. Oludda olwo gy'otudde lwe lw'abaami. Ludda lw'eno lwe lw'abakyala. Kati olaba nti ebintu bino bikwataganira ddala n'obusiraamu. Okimanyi nti mu muzikiti maka g'abantu abasinga abakyala batuula bokka n'abasajja ne batuula bokka. Lwa nsonga baagenda okujja kati n'abo Abawalabu baatusanga eyo nkola tugiina. Ate nga nabo gye bazze nayo abaami batuula bokka bakyala bokka. Ate nga tulina n'omukulembeze n'amateeka agatufuga. Omanyi buli w'ogenda mu kifo nga kirina amateeka. Awo manya bagunjufu. Naye buli lw'oyingira awantu nga tewali tteeka, awo wabaawo akabuuza ku maka ago. Weewaawo, tewali kubuusabuusa nti wano jjajjaffe Ssekabaka Ssuuna II we yabeeranga era waali. Era abasajja bano Abawalabu we bajja we baamusanga. Wo we yatuulanga nga bamusomesa. Eyo ye ntebe ye we waatuula. Kubanga era waali yentebe ye waatuula. Abasajja bano bwe bajja baali basajja basuubuzi. Bajja n'ebintu ebiwerako omwali endabirwamu, omwali engoye, oboolyawo ndoza niye Ssekabaka eyasooka okwambala engatto bwe mbasa erabidde. Mwina ku byafaayo ebintu by'abasajja bano bye baaleeta. Mwinawo ku ekitabo kye baamutonera. Qur'ani. Esebu. Eyo yo weeri. Nga twogera ku byafaayo ebiri mu Buganda, ebiri mu Uganda okutwalira wamu, toyinza kususa maaso kitabo kino ekitukuvu ekya Qur'an. Eno ye Qur'an esinga obukulu mu Uganda. Mu Buganda okutwalira wamu. Eno Qur'an oba ekitabo kino ekitukuvu kye kyaleetebwa abasajja Abawalabu mu myaka ki gyali 1844 mu mulembe gwa Ssekabaka Ssuuna II. Bakikuumye n'obwegendereza abazaana oba abakyala ba Ssekabaka Ssuuna II. Nenze ngamba nti oba twali badde tukikuuma okusingako wano kubanga kino ekintu kya byafaayo. Nawe andaa kubukedde TV nkakasa bukakasa nti wandyagadde okusomako ku Qur'an eno. Wadde ebiri muno byebiri mu Qur'an gy'oyina mu ddiiro lyo, byebiri mu Qur'an gy'oyina ku muzikiti, byebiri mu Qur'an gy'okutte oba gy'osoma engeri gy'eguli omwezi ogwa Ramadhani. Naye ngamba nti nze
ndi omu kwabo bannamukisa abakutte ku Qur'an eno ebyafaayo emaze ebyaka n'ebisiibo. Ndoza nawe ali eyo mu nsi yonna alabukadde TV mu program ekitiibwa kya Buganda, naawe tekikugaana kujja wano ewamala n'osobola okubala nga okwata ku Qur'an eno, abakulu abakadde we bali abasobola okuwa Qur'an eno abagikumye okutuuka ku myaka gino gyonna gyonna. Jangu tebagenda kusasuza wadde ssente, naye ogirabeko Qur'an eno ebyafaayo. Abatulaba ku Bukedde TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nze Jafari Senganda, nga nze nkuyira ekitongole ekya Muslim Center for Justice and Law. Obusiraamu bwajja wano okusinziira ku bitabo bye tulina bye tubadde tusoma mu 1844 ng'era bwasookera mu lubiri. Naye tukimanyi nti ebiseera ebyagenda bijja obukristaayo bwajja ate ne budominatinga nnyo obusiraamu ne budominatinga Uganda. Era tukiraba bwe twafunira independence twasikira institutions ne structures z'abakristaayo, be bayina amasomero, be bayina amalwaliro, buli kimu kyali kyabwe. Era ojja kwesanga nti kyekyo y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga twalina abaprofessionals abasiraamu batono paka gy'olwabalamu wano bwe bagenzi batandika okusoma, kubanga bajjajjaffe baatya okugenda mu masomero g'abakristaayo nti bajja kusiraamu, bajja okukyusa abaana baabwe babajje mu busiraamu babazize mu bukristaayo ne bagenda mu madarasa okutandika okusoma eddiini nga babeesomeseza. Era historical imbalance eyo, obutenkanya obwo bwaliwo buzze butugoberera paka kati, kubanga bajjajjaffe baakiraba nti okubeezawo obusiraamu balina okusakurifayisinga okusoma kuno kwe tumanya okwa secular education, ne basomesa bataata baffe bajjajjaffe n'abasomesa eddiini paka wano gy'oli obulamu wano, abantu bagenza ne batandikawo amasomero ag'obusiraamu ag'amaanyi ne batandikawo university. Gwe omulungi ali ku Bukedde TV, nzikiriza nti program ekitiibwa kya Buganda bwetyo bwetambula olunaku olwaleero, naye nga bingi nnyo bye tukyagala okumanya ku busiraamu ne Buganda, kubanga abantu bano balongo. Obuganda bwe buleze obusiraamu kuba wano we bwatandikira. Naawe gwe ali ebule n'ebweyo, osobola okujja mu kifo kino n'olambula n'olaba ku byafaayo ebya kifo kino, n'olaba Ssekabaka Ssuuna II we yatuulanga nga bamusomesa obusiraamu na biki bye yakola, ebimu si bikujjiddeeyo olw'obufunda bw'obudde. Yunusadati Gemanya abadde okutuusaako pulogulaamu eno, naye nga sibadde nzeka, mbadde nakikandise Huzairu. Abasiraamu mwenna gye buli mu ggwanga mbagaliza ekisibo ekirungi era olwaliro ne mbagaliza okusibuluka obulungi. Buli mujaali mwagaliza mirembe. Ssaabasajja Kabaka Wangala.